Olwaleero tuli mu Makko essuula 2. Mark chapter 2 from verse 1 to verse 12. Leero nzize kugamba bannayuganda ne Uganda okutwaliza wamu. Tokkirizanga embeera okukumalawo. Totuulanga mu mbeera, tobeeranga mu mbeera n'okkiriza nti embeera ekumazeewo. Totwalanga obudde okufokasinga ku kizibu ekiri mu maaso go. Kubanga bw'otwala obudde obufokasinga ku ekyo ekizibu ekikwetoolodde, tosobola kufuna buwanguzi, tosobola kufuna solution. Twala obudde bwo obusinga okufokasinga ku solution. Bw'onootwala obudde okufokasinga ku solution, ekizibu ojja kukiyitamu nga tomanyi na bw'okiyiseemu. Ekizibu ojja kiwangula nga tomanyi na bw'okiwangudde, kubanga solution ojja gifuna. Waliwo bannanga abamu abali muku ababadde ba abatantegeera nga bagamba nti nze mpulipeyalinze abantu ku kufa kwa Kabaka, nti nze ngezeze mbu abantu mbumba tute mangu ne mbatwala mu kufa kwa Kabaka mbu mbamalamu amaanyi. Simanyi bwe nyinza kukijjayo. Ekizibu kye tulina ekya Kabaka okubuzibwawo n'obulwadde ne bibamukola byonna, eri mu bisenge by'amakolero ga Waka baagala kukiyimirako kututiisa. Nze mbuulira abantu bannayuganda babeere solidi nti kyonna ekikivaamu tusobola okuki. Najja ne nkyogera bulungi ne ngamba bwe nti Kabaka omulamu atukolera n'omufu atukolera. Sigambangako nti Museveni atte Kabaka. Naye Museveni atuule mu ewuwe ategere nti byonna tubirinze. Museveni tusobola omumuggyako leero nga tuyise ku kkubo nga tumuggyeko, naye ne mu kalulu tusobola omumuggyako. Gwe buli lw'omulaga nti oludda olumu lw'otidde gy'agenda okukutwala. Bana temutwala abantu kati ku kkubo omusajja jjabbata ng'amanyawo ekyo kye basinga okutya ngafokasinga ku ekyo. Tusobola omumuggyako leero, tusobola omumuggyako enkya, tusobola omumuggyako mu kalulu, tusobola omumuggyako nga si kalulu. Buli w'omulaga nti ali gureeti mu kino awo oba tojja kuvaawo, eyo ye pozisoni yange. Twala obudde ekizibu kyonna ky'olimu. Njogera nnyo nga njagala ekifaananyi ekinene eky'eggwanga Uganda, naye ddayo ne mu kifaananyi ekikyo gwe omu olina w'oyita. Embeera eyo gy'owulira ekumalawo togikkiriza okumalawo. Twala obudde ku kufokasinga ku solution okusinga okufokasinga ku kizibu. Kubanga bw'ofokasinga ku kizibu kigenda kukumalawo, ogenda kutoniwa. Omuntu ow'omunda yenna gwewo, kubanga ekizibu olaba kinene, tolaba solution, ogwewo kigenda okukutuukako nga tolina na kyakuddamu, wenna ogwewo bugwi. Oba ntegerekese bulungi, kirabika nnina ebintu. Simanyi Mukama yandimpadde ekisa ekinnyonnyola ebintu byo. Ky'ova olaba mbagamba bwe tumala okusoma Bayibuli ng'osomye ekyawandiikibwa ekyo kye tusomyeko, gende wuwo wiggalire mu nnyumba osabe, ogambe Mukama kati Mukama nsomese ekyawandiikibwa kino, naawe okisome buwo, Mukama akikunnyonnyole mu ngeri yo, kijja kukuyamba ggwe nga ggwe w'oyita. Tokkiriza mbeera kukumalawo. Awo nsimbye wakati tugendagendawo nga tugenze mu kigambo kya Katonda. Nga mukedde amasimu bannange. Sinabanakubabuuza kati mukuba amasimu. Musagenda mwe munnindeko. Na, waliwo obuntu butono nnyo bwe njagala okuggyawo wano. Mulinnya kutuusako programu eno, Premium Dental Clinic, omuzimbi, omwoki w'ebyuma,
tuina nomu no wa transport sama Uganda bonna go yagala go bojja tumukuwe oberenga ogenda akukolere byo yagala eyo nga tuvuddeyo nga 23 omwezi guno ogwa musanvu tusigaze na ku 11 okugenda okunona obuyinza bwaffe ku parliament obuyinza bwonna buli ku parliament obuyinza bwonna buli mu parliament gwe tugenda ne tukimu obuyinza bwaffe mu parliament tusobola okweddiza eggwanga lyaffe I repeat eddembe tebakuwaliwe eddembe teba teriyo gye bagaba ddembe kyovulaba bwe musirisa emyaka 40 muli mu kukaaba bwe mugonza emyaka 40 kati n'ennyumba bazisenda kati ekyokukola kiki ekyokukola kiikino mufune fulaga za Uganda nga nyingi mubeere ne fulaga za Uganda bw'oba osobola okufuna constitution gikwate bw'oba osobola okufuna fulaga mugule fulaga nga nyingi tufune miliyoni y'abantu namba n'okusobanga buli omu okutte fulaga tulabe omusirikale ayinza okukuba muti ya gasi mu bantu abakutte simbozi z'eggwanga Uganda bw'oba osobola okufuna constitution funa constitution ogiwanike ne fulaga ogiwanike tutambule tugende ku parliament kati tulaba aba abantu abatagondera era abatawa abatasaamu ggwanga lyaffe kitiibwa ngenda kuzomeza 23 omwezi guno ogwa musanvu tewerabira tubeereyo mu bungi ffe bwe tunaluzinga fiya bajja kuluzinga power bwe tunaabeera ne fiya bajja kukonteininga n'okumaintaininga power so tuli mu busibe kubanga tuli mu kutya olunaku lwe tunaawangula okutya ku olwo lwe tujja nabo lwe bajja okuluzinga power eyonvuddeyo njagala kwebaza abantu b'omu USA olwaleero waliyo okwekalakaasa USA mwebale nnyo mwebalire ddala tusuubira waliwo abatambudde abagenda sawa yonna mujja kuba mubira aba live njagala kwebaza abantu ba USA obutakoowa okubeera nga mubeeranga nga muddiŋŋana ensonga eno kubanga abamu ku mmwe mwagaana okulya abamu ku mmwe mwagaana okusirika n'okutuula mpaka nga Yerusaalemi efuuse ettendo mukama abawa omukisa abantu abagenze okubeera nga mwetaba mu kwekalakaasa ku Namibian Embassy ne mu bifo byonna eby'enjawulo mukama abawe omukisa bambi mwebale nnyo mwebalire ddala tetuli beerabira tuli basomako mu byafaayo by'eggwanga Uganda nyongera okukuutira abantu b'omu diaspora bannange mutuyambe Sserwadde olwaleero ali mu Boston kuba ffe n'offe ziri 12 ewamwe ziri 11 nga 11 okutuuka nga 13 wiikizi ku Sunday which is tomorrow but one Sserwadde agenda kubeera mu Boston mbeegayiridde nnyo bannange mugendeeyo mumubuuze Sserwadde okuva mundeeba okugenda ku kavule n'okuva mundeeba oba jasule wakiso okugenda e Boston weewala lwaki Boston agenda n'atagenda kavule bwe muba musobola mutuyambe temumukkiriza n'okubuulirayo ekigambo n'eki kapu kyalingi simanyi the appointed time of what atubuulire appointed time of Uganda yaddi alyoka agitwala e Boston kikye baamugambye balaakinga kikye baagala ekyo ate ye mugerwa Tom agenda beere Boston okuva nga 24 gw'omusanvu mpaka nga 4 gw'omunaana naye temumukkiriza okubuulirayo ekigambo n'ekimu kiganda agenda kubeera mu Netherlands ngenda kuza omwezi 11 omwezi ogw'omunaana mbeegayiridde abantu b'e Netherlands bannange puliiza abantu ba Europe mugende oyo kiganda yatukola n'ekintu kiganda yagoba ne mukazi we n'atuuka okuwasa nga mu Uganda mwonna temuliimu mukazi gw'ayinza kuwasa n'agenda amuwasa Zimbabwe enjiri agenda agibuulira Zimbabwe agenda agibuulira abazimbabwe ffe tetwagala kutumanyira lwaki bayimiridde ku nsonga z'eggwanga Uganda
bayimiride ku kikubona abona ku ganga Uganda, bayimiride ku kikubana abali mu makomera, bayimiride ku kikubana abasibwa, bayimiride ku kikubane 18 abatalabika ko, bayimiride ku kikuma yumba gabantu be bamenya abagala enjiri bali mu rubiji, bagenda mu rubiji babulira enjiri yabwe gye bagala okubuulira bagende appointed time yabo mu rubiji eriddi. Let my people go. Abantu b'omulubiji bagenda ddi okuva mu busibe bwe balimu. Uganda eva ddi mu busibe. Mbega nje temuba wa chance. Enjiri bagende bagibuulire Uganda. Nabo nabo mbamaze. Anytime. Mayiga aina chintu aina pressure jaliko, Mayiga aina pressure jaliko bw'omulaba bategeka emikolo mu Buganda gy'okumukumu, asisinkana abantu mu Buganda kumukumu, buli kyabadde ateesa tubadde tukikuba, bwe yadduka ne tumununayo, n'akola ata ne tumukola ne tumukimayo, nadde eno nadde eri, wulira. Ekintu kyebateeseza ekiri fayino. Jukira bali n'omwole so simanye ruwero babadde n'ogw'omulubiri kati balina ogwe buddu simanye waliyo biki asisinkana aba magombolola asisinkana biki alina pressure gyalimu ekintu ayagala kukirandinga ku ttaka bulungi wulira bateeseza bwe bati ekiro fayinale bateeseza kino byonna babikoze biganya bamwongedde security mukazi we bamwongedde security mukazi we alina security esinga ya Nabbanja bali mu mbeera enzibu ennyo. Mayiga bateeseza ne Museveni, Mayiga agenda kuyita olukiiko lwa Buganda nga functioning ya Buganda, oba y'abataka, oba abamagombolola biki, oba abatongole biki. Bateeseteesa abataka basatu oba bana. Abagenda okujja bakwate Mayiga amataayi ku nsonga za Kabaka. Bamukwata amataayi bamusikesike, wabeerewo furakase, bano bajje, abataka bamutaase, poliisi ejja, amagye gamutaase. Then oluvannyuma Mayiga agambe mwawuliriza ebintu by'oku midiya ne mukola ki ne mu midiya enkuba ate nammwe benkola nammwe okuba nga munkuba sisobola kukola na bantu bafaanana bwe batyo nze obwakatikkiro mbuvuddeko. Abusuulewo olw'okuba nga abataka babadde bamutuga, then bwamala obusuulawo bateekewo interimu katikkiro oyo yaba yeetika pamba n'ensigo. Oluvannyuma lw'ebbanga bababuulira ekifa ku Kabaka. Oyo yaba akiwunzika. Mayiga agambe nti mulaba nze nali nsobola omujjanjaba bwe mwango baawo kati ebintu bizze bwe bityo. Function yonna egenda okubeeramu gye bagenda okulumba Mayiga, abagenda okutuga Mayiga, abagenda okumwesikisa ng'abamutuga babalimba bali ku saidi ya Mayiga. Mayiga kibeeremu. Mayiga mention aborted. Olukola badde bateesa okujjawo Ssaabasajja Kabaka wa Buganda. Omukulu lulabika lumuzitoweredde. Olwaleero bannayuganda balemeddeko. Bali bamanyira ebintu bibajjanga bakola bannayuganda ne babateerawo diversion ne babivaako. Ku luno bagamba nti kakibe ki tulina okulemera ku nsonga ya Ssaabasajja paka either nga mutuwadde omulambo gwe oba nga mutuwadde mulamu. Ensonga enkulu kuddamu kulaba ku Ssaabasajja Kabaka ng'ali mu Buganda. Bagenze okulaba nga bannayuganda ku luno tebawuguse. Bibasobedde bonna bali mu ddiiru y'okusaanyaawo Ssaabasajja beebuuza ekyokkola tebannakitegeera. Beebuuza nti kati Katikkiro akivuddemu atya? Kubanga menshoni ya Katikkiro yali yakusirisa Ssaabasajja Kabaka ng'Abaganda tebategedde. Bw'amala omuzikiza ye yennyini ate bamuwe obw'okkuuma Nnamulondo. Katikkiro mulwanya muliki yakola mu biseera Kabaka Muteesa bye baamuggirawo. Abaganda baamuguddemu, tebasobola namuganya kubeera mu Buganda, tebasobola namuganya kusigala ng'ayinamu abaana be nga bayinaayina. Kati yeebuuza ekiddako n'akitegeera. Basaza amagezi nti engeri Abaganda gye bakikuttemu ennyo. Apangepange abataka bamukwate ettaayi. Bwe bamubuuza ebibuuzo bimuleme okwanukula, abataka bennyininyini amangu ago basalewo nti gwevaako tulonde Katikkiro omulala. Olunalonda Katikkiro omulala, ate mu kaseera ako katono nnyo bajja okulangirira embeera ekwata ku Ssaabasajja Kabaka wa Buganda, mulowooze nti Mayiga
yali wakiri wakiriko kubanga yasobola okwatirira empologoma n'etafa mu kisanja kya Mayiga naye atolwa mujjewo atawa ebintu ne byonooneka. Bannayuganda si basiru, mupanga bye mupanga naye ate nabo babiraba. Mupanga bapangulula kubakati ebyoka ebifulumya Mayiga ndoozaako baze kafu mwandibadde mubala y'akantu akalala. Abaganda bali serious baagala Ssaabasajja Kabaka. Bwe munaateekawo diversion zonna ze mutaddewo zijja kuyita buyisi nga balemedde ku kintu ky'empologoma. Bwe munaakabatemera nti waliwo ekiguddewo si basiru era tebagenda kwebaka bwebasi kubanga ekirungi babategeeza bukyali nti mmwe mwawamba empologoma era mmwe mugikuba eddagala eryagala okugisaanyaawo. Kati mukole bye mukola nga mukimanyi mumutaase awone namwe musobole okwetaasa. Oba mumuleke afe namwe owammwe bubakeerere. Mayiga kibeeremu, kibeeremu mpaka okigusa olimba. Kale ebintu bingi nnyo tubyogedde ku flashlight. Osobola okugenda ku flashlight ojja bimanya ebimu, tusobola okuddamu tujja biyitamu wano katono, naye details z'ebisinga tubyogedde ku flashlight. Then ndeseye eddakiika ttaano, zile eddakiika 15 ezigundi eziyiseewo, naye kasatuka ku ddakiika 2 eziddako ez'essaawa ey'12 tuba tugenda mu kigambo kya Katonda. Kale oli waddembe okuba essimu n'oyogera ku nsonga yonna yonna gy'owulira ekuluma mu wiiki okuva lwe twava ku Friday okutuuka leero. Ku namba ya fe yenyini +974339393639 noyita kwe namba nobanga otesa. Wanji nekyute katikkiro sebo sebo yenzeka wasi. Ebigambo bino bituuka eri omuntu yennanga ebizibu byakukwatira mu mmanvu ng'ogezezzaako buli wamu okubyetakkuluzaako wabula n'okwotakwota mugaabwanda. Omulongo waswanga mu luutanso za kusabya okkalire kubanga zebulembo okukunaazaako amaziga ng'oyota ku byoto bye kafuumuula bibamba. Gwe wennanga ogobye ku mpapula ezifuluma eggwanga nga byagaana, k'oba ebweru wa Uganda ng'obutuuze bugaanye, amaka gakulemye, emirimu gitabuse, bizinensi ekunyiye, omulongo waswaye mutuufu okukuonya embeera yambula butuulo ng'agenda kukumira ku byoto. Kuba ku ssimu nooti 752-28 nooti 910 awo mbe butoola n'omuluuta nsozi, olwo yalambulula ebikutte entimba n'emigadde wanaakuwunzikira nga weeyagala ng'ebiri gy'ebitannaba kugwa kyankooto.